Abooluganda nawakuba n'obujulizi nga we have family matters. We had family matters, we connected. I prayed, we connected. Naye abooluganda Sitaani yazemu n'asitula olutalo. 3 weeks back, the beginning of March, abooluganda Sitaani yasitula olutalo. Mami, we are many, but we are different in mom. Abooluganda, I'm the first born in mom. Twadingana bulungi ne tusaba kuba nakiwerako obujulizi nga we are connected. Naye abooluganda mu 2017, my mother, one of my brothers, yali alina problems. You know, my mother watisa nnyo alina nnyo ekisa, awulumirirwa nnyo omuntu ng'ali mu buzibu. Oyo brother wange musawo baali bagenda mukwata nga tali ku government. Abooluganda n'agamba mami amwewolere sente, n'amuwolera miliyoni 4 mu banka. Abooluganda essala kyatuka ekyokusasula nga talina sente. Abooluganda mami again ne yeewola sente walala asasule mu banka nga zijja ziranda zikola amagoba. Ate olwamaze sente ne zitabuka. Abooluganda sente zaatabuse. Wama ne tubulwa ekyokola. Ne tusalawo ne tukola meeting, we connected on phones. Ne tuteesa nti tugenda mu kyalo ewa taata. Tukole olukuŋŋaana so that we collect that money. Naye abooluganda twateesa Saturday, it was Saturday. Mukama era Katonda nga wali ow'ekisa, eyo Saturday neefa. Ne tuteesa Saturday yaddako the next week. Abooluganda time yatuuka ey'okugenda sente zambula. Naye mu kubulwa sente ne bayomba nnyo ne bagamba lwaki gwe tubaako kyokola. Naye abooluganda mu kubulwa sente Katonda yali antaasa, nali nja kufiirayo. Abooluganda nabulwa sente nga sinaadde n'ekikumi yadde nezintuusa mu tawuni. Ne neebaza Mukama olwa sente okumbula. Baagenda naye abooluganda entalo zaali ewaka nga baagala kwetema lwa sente. Kati mu kusasula ezo sente baali basazeewo batunde poloti nga sayidi emu egamba nedda endala egamba ye. Baali bagenda kwetemera ebibanja. The second born wa daddy nange tetwagenda. Abooluganda ne basula olutalo ne bagamba gwe n'oli mulina kyemumanyi mujja kyogera no matter what. Abooluganda nasirika. Kati before the meeting nakubira mama wange esimu ne mugamba nkwegayiridde kuma omumwago. Kyonna ekihappeninga don't say anything. Sirika busirisi kubanga mbamanyi nakula nabo ngamba manyi entalo ezaabeerangawo. Abooluganda ewaffe bakatuliki era nze yakasooka okulokoka ate nabo bajja kulokoka. Amina. Kati mami ne mugamba sirika tobako kyoyogera kubanga one of my sisters mumanyi nnyo asula nnyo olutalo ayagala nnyo enkaayana. Naye abooluganda namwesonyiwa nze nga siyomba sikola ki nandabira ddala nga nakola ki nga namuvaako. Naye abooluganda nagamba mami sirika tobako kyoyogera gwe ne basula olutalo olutya sirika. Abooluganda nebaza Mukama mami yasirika talina kyeyakola talina kyeyayogera. Bamubuuzanga n'addamu. Naye abooluganda mu kusirika kwa maama baatondawo olutalo ne badda ku taata. Abooluganda balengeza taata ne bamuyisa ng'omwana omuto. Ne ngamba maama guma tali kitaggwa. Naye abooluganda bavaayo abantu abagenda okuteesa about the money baavaayo nga tebalina kye bateesezza. Ne neebaza Mukama kubanga yamponyeza ennyumba olw'okunyima transport. Ne nkyebaliza Mukama. Kati baavaayo nga teboogera na muntu n'omu yadde okuteesa yadde okwogera ne bazadde baabwe okuggyako okutabangula obutabanguzi. Abooluganda ebyo ne biggwa. Wali wakayitawo ennaku 3 zaali 3. One of my brothers yankubira n'aŋŋamba oganye okujja mu meeting oganye okubaako kyoyogera
naye kyokweka ogenda kukyogera. Nemugamba kyemmanyi nkimanyi era nkikakasa Bayibuli egamba teri ddogo liva Isirayiri, teri kyogenda kuntuusaako. Kati mugamba nti nagamba ngenda kusitula olutalo, ng'olutalo lwayagala okusitula balwesitinge mami ne dadi babateeke mu kkomera babawozese. Nemugamba ezo sente z'oteekamu zonna zikolemu bizinesi yo, zikolemu bizinesi omanye nti nakunnyonnyola nti kolamu bizinesi. Abaluganda ne tusirika. The other day ne tuvaako ng'ayomba buyombi kubanga nze sibaddamu ne bayomba batya. Nze Mukama namusaba omwoyo wa kusirika era yamumpa. Zoli ne bwantankula atya nanvume ekyenkana I just keep quiet and pray. Abooluganda, we keep quiet and we pray. No matter how hard your enemy try to trouble you, keep quiet and pray. Katonda yajja okulamula yekka. Abooluganda nasirika. Kati the following day sister wange nankubira gwenziraku. Nankubira nangamba igwe nanzirako adda kunze brother wange. Tukizudde nti mmwe mukuba essimu ewaka ne mutwalayo olugambo. Abooluganda ng'okuba bava mu meeting siina gwe nakubira, bankubira nga ne baŋŋamba kino kiri bwe kine bwe kiti ne mbagamba musabe temuyomba. Abooluganda nze ebyo saabifaako wama saabifaako kubanga nze siyomba nze na muntu era Katonda anjulira. Abooluganda sister wange naddamu nankubira nga tannamatira nga ayagala tuyombe. Abooluganda nasirika. Nakuba essimu nga oluma yakuba essimu mu kukuba essimu ya reactinga yatandikira mu jjiya. Nemugamba eyo jjiya gy'oleese funamu oluyimba lwa Mukama omugulumizi. Nasirika. Nayomba yali atandise kwogera bingi, the backgrounds of my mother, of my father. Wamanga bingi nenkola nenzijako essimu kyamuluma. Era nagenda okutuuka ku WhatsApp nga mpeereza message endala era nga nnoonya. Abooluganda saamuddamu nambuuza how are you sis? Namuddamu siina kye namugamba, ebigambo byonna bye yateekako. Ne neebaza Mukama. Wamma ne tubeeraawo nga daddy ankubira nagamba nga daddy ankubira nagamba kiri wekine bwekiti ne mbagamba musirike mwe musabe konga ono brother yagamba ngenda kusitula olutalo. Abooluganda nga gyali asitula ffe gye tutamanyi omwoyo wa sitaani yamwambala n'abiteeka mu ssente n'agula balooyi eyo babatwale mu kkomera. Abooluganda nali ndi awo nga lwali lwakume ate abooluganda nga sinaba kwogera. Abooluganda bw'obanga osazewo n'ogamba Mukama ngenda kusiiba, abooluganda siiba tokkiriza mulabe kuyiganya. Abooluganda nali nyingidde okusiiba kwa 2 weeks, last week and the other week and this last week. Abooluganda nali on Monday, this last week on Monday. Abooluganda nakera ku macanga kamunguluza nkutte omanga sibitegeera nga sina kye nsobola kukola. Nengamba Mukama, what should I do? Neteeka porridge mu kikopo zaali ssaawa nga 5. Neteeka porridge mu kikopo. Naye abooluganda nali nakateekamu nga nakanywako omumiro gumu. Bwe guti nga mmaze olwedde okusiibulukuka. Abooluganda essimu nenkubirwa okuva ewa taata. Nangamba omanyi munnaye mawulire si malungi, mama wo bamutute musiba. Abooluganda nasiriikirira nengamba Mukama nkimanyi nakusuubiza situukiriza naye nsaasira. Kyahapeninga because nasiibulukuka nga I promised God nti ngenda kusiiba. Abooluganda negayira Mukama nsonyiwe. Olwo lunaku nina gwe nali naye yawulira essimu nga baŋŋamba. Yaŋŋamba kimuguma bijja kugwa. Abooluganda naddaawo amaaso nengajja ku kizibu, amaaso nengajja ku ebyo byonna nengajja ku kkomera, amaaso nagatunuuliza Katonda. Kati dadi we yankubira essimu Mukama yampa ekyawandiikibwa Zabbuli 95 ng'egamba tumuyimbire kubanga ye Katonda w'abakatonda.
tuyimbe Zabbuli. Ne ngamba Mukama ayagala otugwambuzibu tumutendereze tumuyimbire buyimbizi tumwebaze. Abooluganda neebaza Mukama ne musinza ne nkola emirimu gyange ne mmala. Abooluganda nga sinnaba kwongerako, abooluganda tokkiriza ssaawa ya 9 kuyitako nga tonoonyeza Mukama, oba during that day oba at night. Abooluganda tunoonye Mukama essaawa naddala ey'omwenda. Awo mulabe sitaani waba ayiganya abantu ba Katonda. Nze sikkiriza ssaawa ya 9 kumpitako. Ne bw'oba ng'olina otulo tungi teeka alamu mu ssimu ekuzuukusa ekiro. Abooluganda nasaba ne ngamba Mukama bw'oba nga Pawulo ne Sira bali mu kkomera ne bakusinza ne basaba enzigi ne zeggula, Mukama tebagenda kuyingiza mama wange mu kkomera. Before that bali tebanaamuteeka mu kaduukulu. Yankubira essimu ekawungeezi nemubuuza maama oli bulungi? Nti siri bulungi, bagenda kunsiba nga tebanaamuyingiza. Ne mugamba maama totyo, tewali kigenda kutuukako, Mukama agenda kuleeta omuyambi from nowhere. Ate abooluganda wesiga akamwa kolangirire, kyolangirira kijja kutuukirira. Kyolangirira kijja kutuukirira, wesiga akamwako era kola Mukama akuliwa omwoyo mukamwa. Abooluganda akamwa kalangirira. Zaali ziwera ssaawa 2 ez'ekiro awo kawungezi awo. Brother nankubira kati mama namugamba wesige Mukama agenda kuleeta omuyambi from nowhere. Nangamba naye gwe buli nkubira essimu obeera ngamba kwesiga Mukama. Era sente zeetaagisa kubanga newe yali nga nkubira essimu waliwo abagamba kuba essimu ffe twagala sente zaffe. Ne mugamba gwe tufa kwaba abantu va ku kizibu amaaso gateeke Katonda, wesige Mukama. Abooluganda zaawera ssaawa 2 brother wange nankubira nzirako. Nangamba mama nkubidde essimu ali mu kuba avaayo. Abooluganda nasiriikira ne ngamba Mukama nkuweeki, naye nga abooluganda sirina kyakuwa Katonda okuggyako omumusinza n'omugulumiza. Amina. Kati mu kuvaayo kwe Mukama yaleeta omuyambi from nowhere. Simanyi nawe okukyogera. Yaleeta omuyambi n'asasula sente. Nankubira essimu nangamba ansasulidde sente naye teziweddeeyo. Ne mugamba weebaze Mukama kubanga nezo azisasudde. Katonda asasudde ezo ajja kusasula ezisigadde. Abooluganda nangamba esente ze basasudde zigenda za nnaku 2, only 2 days tuddeyo tusasule endala. Ne ngamba ekiro ssaawa zaali 3. Kubanga nze buli kiro nfuba nnyo okulaba nti mpuliriza enjiri n'ensaba before I sleep. Ate ne ku ssaawa 9 n'enzuukuka n'ensaba. Abooluganda tokkiriza lunaku kuyitako nga totunudde mu Bible. Tokkiriza lunaku kuyitako nga tokubye tendo. Ne bw'oba ng'oli wekka mu nnyumba, abooluganda yimbayo oluyimba n'oluba lumu osinze Mukama omwebaze. Abooluganda ennaku 2 zaayitako ne ngamba Mukama leero olukedde lw'okusatu. Kati ne ngamba lwali lwakuna this last week. Ne ngamba Mukama sigenda kuva mu buliri nga tomaze kumbikulira kishuddako. Zaali ziri ssaawa 2:30 abooluganda nga sinava kuwulira. Nenkoowola erinnya lya Mukama, nenkoowola Mukama. Abooluganda nasaba nempulira nga ndi buziba. Abooluganda Mukama yakola, namugamba ezo ennaku 2 zifuula emyezi. Abooluganda ati the next day lwe babagamba okuddayo mu office. Abooluganda the same person yaddayo nasasula sente endala. Amina. Mukama nemugamba ennaku 2 zifuula emyezi. Abooluganda Mukama yagifudde emyezi. Nengamba Mukama abatakumanyi bali kunkera bali luddawa. Ate abooluganda nebaza Mukama kubanga yandokola. Nze nali mbusibe. Abooluganda nasaba nga nkyabeera Entebbe nga sinaba kuyingira bulokozi. Abooluganda nga ndoota emisambwa, nga ndoota nga ente zingoba, naye nze nga sirina kyemmanyi. Netandika enjiri ya Pastor Tom. Nengamba bino byatutawanya. Abooluganda nze nga buli kiro nga nina okuloota omusezi, buli kiro ng'omusezi akute nga sobola kwenyenya, sisobola kukola ki. Naye abooluganda nebaza Mukama byonna sikyabiroota. Ebirwadde ebyali binnuma sikyabiroota.
Abooluganda sikyalina nze nagendanga mu periods zino ez'ekikyala. Abooluganda nze nga nkimanyi nti buli mwezi nina okubeera oba ku macupa oba ku ddagala ng'era eddagala ly'ebyo libeera waawo nga nnumwa ennaku ze mmala nga sirya nga nninga omulwadde. Naye abooluganda nasaba Mukama naye abooluganda Mukama yansumulula sikyalina kyempulira nga nnuma omutwe buli kiseera nze ng'omutwe okubeera gunnuma ng'okuva ewaka nga ne dadi wange akimanyi kasita alaba nga mmyusa amaaso nga manyi omutwe gunnuma nga ndwadde bakimanyi nti yeewaka. N'abooluganda neebaza Mukama ebyo byonna byaggwaawo ne bwe mba nga nkoze emirimu gyenkana gitya byonna byaggwaawo. Olaba naye neebaza Mukama. Kati kwolwo olwokuna lwabadde lwe bazeeyo mu offisi mama kola lwe nagamba Mukama sigenda kuva ku buliri kuno nga tomaze kumbikkulira what next. Abooluganda mama yankubira essimu n'aŋŋamba ssente zisasuddwa. Abooluganda neebaza Mukama kubanga akoze ebyamagero bingi mu nze. Neebaza Mukama kubanga asumuludde baganda bange ng'ayita mu nze. Baganda bange baali balwala, baganda bange nga beebagobwa ku ssomero ng'oddawo n'ogamba Mukama tukole tutya ng'ewaffe tewali kikulaakulana nga webaba basimbye kubanga ewaffe mu kyalo kosi balima ng'olusuku lubawo only 1 month nga luvaawo. Abooluganda naye dadi yankubidde essimu yesterday n'agamba mwana wange webale kusaba webale kunzizaamu maanyi ate nywerera ku Katonda. Abooluganda n'agamba ewaka walabika bulungi tewakyali kyetudaaga. Abooluganda n'aŋŋamba nze sirina kintu kye ngenda kugula about this day. Byonna babingulidde, abantu baleese emmere, abantu baleese enve, buli kimu kyetaaga. Abooluganda ekitiibwa Mukama kimuddire. Neebaza Mukama kubanga akoze ebyamagero mu nze. Kati nakola olwokuna n'olwokutaano nembeera ku buliri nengamba Mukama kati nenzijukira nti akamwa ke nalangirira ku brother wange nti ezo ssente z'ogenda okuteekamu ebyo tezigenda kuyitamu. Abooluganda zaafudde zonna. Abooluganda Katonda yaswaziza omulabe yamulinnye ku mutwe ate akyamulinnyira ddala. Kati bwe nali nsaba manyi ekiro okubanga nnyo okulaba n'osaba Mukama akubikkulire ennyumba ya Falaawo ebatawaanya. Abooluganda nakabira Mukama ambikule ennyumba ya Falaawo etwala ebyaffe tumalako emirembe mu famire. Abooluganda Mukama yambikkulira ennyumba zaali bbiri neŋŋamba zino ze nnyumba ezitumalako emirembe. Abooluganda nasaba nenzaba Mukama tetulina kye twali tubakoze tetubavumangako naye batwagazaaki neŋŋamba Mukama bonereza ennyumba ya Falaawo eyo. Abooluganda Katonda asindika ebibono buno mu nnyumba ya Falaawo. Neebaza Mukama yagibonereza ate akyabonereza ddala nnyo kubanga omuntu okukola ekikyamu nga tolina kye wali omukoze. Abooluganda eba nnyumba ya Falaawo. Abooluganda Katonda yankubira ennyumba ya Falaawo ate akyagyokeza ddala. Kati ezo ennyumba za Falaawo bbiri bonna basamira kubanga bonna basamira okosi nalabako emu eyo ewaffe eri eyo ewaffe nga balina ne basimbo bakiwaanyi gye bagirira gye basamirira eyo. Kati eyo ennyumba yali mukyala wa taata naye yafa. Kati that family yetuyiganya ng'ewaka. Neŋŋamba kati nensaba kati eyo ennyumba era nenziramu nenfuna ekirooto ng'omuntu oyo yennyini mu eyo ennyumba nga ntuuse ewuwe bwe nti nengwa mbisooto ate ng'okugwa mbisooto buba butali butuukirivu. Naye abooluganda nali nakalinnya mu bwe nti ne wabaako omuntu n'ajja n'aleeta amazzi n'annaaza ebigere. Abooluganda neebaza Mukama. Kati era I think that's the same night nenziramu nenfuna ekirooto ate abooluganda okubanga nnyo okulaba n'obuuza famire yo waloose eki mu birooto mwe tuba tusabira. Omulaba ayinza otusibira mbirooto nga natusibira mbirooto naye abooluganda
era the same night nendoota nga ng'omwera kweyo ennyumba yennyini gyendoota eyo nga ali mu kidiba bw'ati nansika omukono nengwa mu kidiba naye abooluganda nendaba omuntu waggulu ku lukalu nankasukira akantu mu ngalo nenkanyweza abooluganda mu kukanyweza nembuukamu mu mazzi nemmulekamu naye abooluganda nebaza Mukama kubanga akoze ebyamagero kati nabadde ekiro nagambye Mukama nina okuwa obujulizi tewali kijja kunnemesa abooluganda nensaba nenyingira mu lutalo nensaba kati nga zzeeko emabega era one night nafuna ekirooto banaye abooluganda Mukama nsumululidde ebirooto nafuna ekirooto nga amaanyi g'ekizikiza nga waliwo omukono nga gwa kitundu gutandikira muno nga guli awo bbali naye nga waliwo enzikiza nnyingi nga gulina amaanyi nga gunsika kuntwala neŋŋamba Mukama jawagamba nga ndi mu kirooto naye nga ngamba Mukama jawagamba ng'ekizikiza sikukulaga amaanyi abooluganda nenva omukono nendaba nga omuntu azze nanziza ebbali nansikawo abooluganda nenva mu kirooto negamba Mukama webale kumponya amaanyi ga kizikiza kati ekiro nabadde nensaba abooluganda kati nga ndaba nina church gye ŋŋendako yabadde y'Abakatuliki gye nasabiranga eyo ewaffe kati nga ndaba mbuze nga gyengenda naye nga mbuze basira abakubo gye nagenze nga waliyo ebibira bingi gakuba oli naye nga sayidi ne sayidi bibira kati nawabayo ebintu biringa kapa biringa migunju byabadde bibiri naye nga bisiiwa nga binkonako naye nga bisiiwa abooluganda nafunye omugo nakubye ebintu abooluganda nabikubye nebikuba obulago nebaza Mukama kubanga yansumuludde nabiwangudde then abooluganda nfuna ebirooto banaye naye Mukama mwebaza kubanga mpanguza nenziramu nendoota gandaba endiga ng'engoba naye abooluganda yabadde engoba kati nga ndaba waliwo omuntu ansikanza babeka nampalira nantwala nengiwona naye saagikubya ekyo ekyannumye era njagikuba kati olwamazze nenziramu nendaba nga akaana kenkoko wakabadde kambaata nga kambuukira nga kagala kumbookya nengamba era nasimusa nengamba akaana kenkoko can you imagine akaana kenkoko okugoba okulubojjabojja just akaana abooluganda nebaza kati nga ndaba mpita bannayibba nebavaayo nga bantunuulira butunuulizi nebagamba laba ono kati Anita olikubikumala tusabe kubanga ebintu ebitegedde oyogedde kati kino kyekisembayo kati nemala nengira nemala nenkuba nekezikulanga akaana nkalaba okafudde abooluganda ekitiibwa netendo bidire Mukama abooluganda Mukama akozeemu ebyamagero ate akyabikola Mukama agenda tuwa abooluganda weesige Katonda weesige Katonda mu buli mbeera yonna ensozi azeteeza nebaza Mukama Mukama nzwe ogenje oyinza okuyita mu vidiyo eyo